zamulekerawo okukola ndi noyo Roden Wise Kabako avumiridde show naye mu byonanga bigenda maso olunaku lwaliro Ssuuna talking about the show. Yes. Juki Avana Bagamba is going to organize a show. Amid this situation ya COVID again maso, he believes why no kubeda our system. Atenga yeye booking adda. Exactly. What's all about our system where an artist can organize a show and abantu nebajja nebalaba nebasigalanga nabo bakola kasente but in a disciplined manner. Nebaterwaza. Ekirwadde kya corona cho kitambula naye yagambye. Oruna kulwalero proposal ye enteekateeka ze poliisi yali emusabye alage engeri ki bwasobola okubanga kisoboka okubaawo. So leero atutte ebbaluwa eri poliisi, poliisi n'ejaaniriza era olunaku olw'enkya poliisi emusuubiza okubanga emwanukula okusinziira ku bye tusomye n'akakiiko kaffe bwe tukatuddemu kino kisoboka oba tekisoboka. Katulabe Ssuuna ng'atunnyonnyola enteekateeka ze ez'ekivvulu zo we zituuse. Zitambula zitya? Kwa concert inga asatu ogomu nana, kume bili ya bili, proposal, chitegena. Nti abakulu ya polisi njiwadeyo, chetisode kufuna footage wa mundo reki, uzuso ngochimanyi security vea angia ulo, nti bibe ubimanyi. Mufunya kafuo, private meeting, chechi vudemu. Jogede no mkulu, bamita mirondo Fred Paul, ye personal assistant wa IGP, mbadeyo muofisi ye. Era na itabulungi nyo mproposal, era abadde very happy. Na gamba, oh, chino chirungi. Mutume nabi labi nga, tuachitesetese bulungi nyo. Ye ngomuntu ye, nga Mr. Mirondo, na achibayi nga naganze ngomuntu. Ndaba nga scientific share kora kubanga. Okusinga bavubuko kubere yunga bakora underground parties, shows, zili illegal, zili contradicting na mateka gomukuru. At least chino chisoboro kora chi, chisoboro kube chirungi. Wabula, na ye nyini aina, baino kutula nabo, bakuru banne. Era tusuubiza nti enkya agenda kuba nga atuwa feedback. But we are hoping for the best. Tusaba kibeere positive. Tugende maso tukole kubanga kimanyi kino bwe kiyitamu kijja kuba kikolezeza omumuli eri buli muyimbi eri buli entertainer. Nga bwe nakola ekya Facebook ne kiyitamu nsuubira na kino mukinayitamu era ojja kuba bakikola. Nze sifaayo nga mubyetuuma nti mwe mwabitandise it is okay, no problem.